Eno namatadda ku mulimu ekuje. Mukwano olw'omugambako omukwano gwange yekyanga kyanga. Yesu okyalireko nkubuye eyansubuwa. Mama Machunga kinnamuwetanga yansubuwa. Uye yalokoka uye. Mama Machu. Ojjukira laafu yaffe nga kinnakuwata. Jankuyimbiremu akayimba kano ak'olukundo. Olwamugambako Mama Machu nansodasoda. Nalooka nvumya abadadde benga. Ekimuta wano wakabaligana jagigawala. Mama Machu ojo ntwaleko ewammwe nkukyalire. Ate ojo ngambireko Yesu wankyakire. Okojenga ekibe ekiri ebbako. Ate kikibananga nkatola. Arapfuye dusanze yibarutse ku mukozi gutya hejuru ngutu arapfuye ihangane wose wabigeze mwihangane Karama kati mumucanje mutyanga afuye turusanze nziri kunuka umurambo dutera urugi tumusanga yimanitse gutyo mama nyabo katana arapfuye nsanze yimanitse wafuye musaza wawe afuye musaza wawe arapfuye mama chichechi kabya bagambye afuye arapfuka uriya kukaribase arapfuye indako mudani wangu arapfuye tafuye maraka malimba indako abareka malimba bulimbinda ochimanyi nkinno kumacha mulabyeko kakati omukopi gundi nemukyanga ngagudde mulujja omusale mama makihanga nange mukonga kyeki mukyangwangwago nange Mama Machu kiraka waliwo ekibatambulirako kirika kubanga abadde awonya okufa mama alwanjira mukyanja afudde nga yewanikye ari mu hejuru dutaye rugi kugira ngo tumuvanemo mukodamya mulungi bannange kiraba mukyale ate mulabyeko ne kumaca omulabyeko omusasi Mama Machu wenande kulungi tafudde nje mulabyeko nga mulamu mbadde ngenje ku luggi ku maca bwenkyanje bwentuke ku luggi ne mukyanga ng'agudde mu luggi omusangoko anti namujjemu abadde tafudde kati bwe mukyanje mu luggi ng'ataawa ne ŋŋamba mukwayagala kumpaako nenkola ki ne mukitulamu bulungi omuyambye ne muyamba lwokuba abadde talina bulungi maanyi ne mwetikka ku bibegabega ng'akyali mulamu mutukijje waka nendaba nga talina yadde agayimirira ate abadde atobye nnyo kati neŋŋamba nkoje ntya muko wange kyenvudde nfuna omuguwa neŋŋamba kanjira muwanikye mu nju agira akala omuwanisa otya nje namuwanikye agira akala njire
Saka mkikule. Saka mkikule. Bora mkisanya. Bora mkisanya. Sasa. Chicha msete. Msete. Banga. Kalo kwa sababu ni kupanda kama kutila wale. Kama ndo.